Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'di. Ngabwe babuulirira omwana agenda ku ssomero, omuwala oba omulenzi agenda mu bufumbo, ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yabuulirira abantu nga bajja mu nsi muno bwe yagamba mu mboozi y'okukka kwa kitaffe Adamu ne maama waffe Hawa nga bava mu jjana okukka ku nsi, yagamba bw'ati Allah subhanahu wa ta'ala: قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. twabagamba nti mukke okuva muyo mwenna, wonna wonna obulungamu okuva gye ndi bwe bunaaba bubajjidde, abo abanaagoberera obulungamu obwo tebalina kutya era si baakunakuwala. Obukalubo bw'ensi eno butera okuva ku bintu bibiri: okutya ebyo ebinajja mu maaso n'okunakuwalira ebyo ebibeera bituyiseeko n'ebyo bitulese emabega. So nga ate teriiyo kitwala bukalubo obwo amakulu, teriiyo kijjawo kutya ne kifuula future ey'omu maaso entangaavu mu ngeri y'emu, teriiyo kijjawo kunakuwala ne kiwa omuntu assurance ku ebyo ebimuyiseeko n'ebyo byalese emabega nga kugoberera bulungamu okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Owekitiibwa Allah yatusiza obulungamu nga yenna abugoberera wakuwangala obulamu obulungi kuno ku nsi, ate wakufuna obulamu obulungi ku nkomerero. Ate oyo yenna bwawukanako agenda kuwangala obulamu obwakanyigo, ate n'enkomerero ejja kubeera nkaawo. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okugoberera obulungamu n'emigaso egyo bwe gijja okubeera nti gitujjira. Assalamu alaikum.